ate nga yeegadanga n'omu ku batabani bange ng'aba batabani ba Adamu n'amufunyisa olubuto. Jacent, ani yakufunyisa olubuto? Tata Nina, siina lubuto era seegadangangako ninga bwe natondebwa. Olwo ate kizibu ki? Tata Nina, ensonga gye nnina omwana Abbi ali ewa mwami Adamu mukimanyi nti si yamuzaala. Otegeeza ki? Kye ŋŋamba nti mwami Adamu si yazaala Abbi. Gwe okikakasa? Kituufu. Obijjawa? Abbi mukyala Kawa yagula mugule. Taata wange yafunyisa mama wange olubuto nga beddira omuziro gumu. Olubuto olwo ne basalawo okulugyamu. Mukyala Kawa yabasangira ate ye ng'ali mu kizibu kya mwana n'abagamba omwana gwe banaazaala bamubaguze era bwe kyali. Era ensonga eyo yendeesa mumperekereko ewa mwami Adamu nzigyeyo muganda wange. Ate n'ekyokubiri oyo omwana gwe mulaba ewa Adamu mulongo yiwaswa nze nakatowe. Ebyo bazadde bo bennyini abakuzaala be baabikugambye? Bennyini. Oluvannyuma lwe bakwata nabyo ne bibakalira ku matama. Basayo na kichebisente. Neyanziza. Manange na babashi. Junior Adams. N'eki ki ekinzisa? Kibi ekyenyo kyenkoze ddala. Abantu basuula abaana bajjamu embuto ne babasuula mu ttooyi naye nze Kawa kye nnakola oggula obuguzi omwana okuwonya omwana oyo gwe baali bagenda okutta ne mu raising up mu bulamu obulungi. Kati ddala kyekinnessa? No, ŋŋaanyi sijja kwetta kanzirayo mu maka gange. N'ekirala kambuuzi, waliyo gye bagula abaana ng'abagula ennyama ku midaala? Mukazi wattu kiri gye babagula naye mukyala Kawa yakikola nga yeegase ne bazadde bange. Jacent, nze nno mbadde ndowooza nti ebintu ebyo wandibimye amazzi ne bisindiira. Lwaki? Lwa nsonga nti si kirungi ku ssaawa eno kwogera bintu ebyo lwa nsonga nti mwannyoko ogugambye Abbe gugambye nti yaani yeewaswa. Oyinza okwagala ennyo okugenda okumugya ewa Adamu naye n'omufiirwa akulidde mu ssente wano. Ate nga kitaawo Keefu ne bwavuye mulimu bayenza nfuufu. Kati ogamba Abbe ku ssaawa eno nti ave ewa Adamu ate adde wa Keefa yamuzaala okumuzamu oyo ova muno dde muno. Kiyinza okumukyala ensi yonna n'akyawa abantu bonna naye yennyini ne yeekyawa. Ayinza n'okwetta. Naye bwe nkubuuliza ti mwannyoko gw'oyagala ennyo bw'otyo bwe yetta oba ofunyeemu ki? Tewali. Kyakubiri bazadde bo ne Kawa baakola omusango gwa naggomola. Naye ate bwe tuba tubawa ekibonerezo tetusaanye kutwaliramu batalina musango. Gamba nga Adamu. Kubanga singa ebintu ebyo obyogera Adamu akutuka nnyo omutima n'obanga naye omutadde mu kibonerezo. Kyenva nkusaba pima amazzi bisiriire tobyogera. Olaba otya Lidiya? Mwana wange kolanga kitaawo bwagambye. Bima amazzi bisiriire ate amazima tegeekweka. Amazima galinga mazzi tegazibirwa kkubo. Ekiseera kijja kutuuka biveeyo byonna byerage bimanyike byokka. Bimanyike byokka. Tata Nina, bwe nsirikira ebintu ebyo ne sibyogera n'abaseegase ku aba abatujju abaasikiriza amazima. Oba obeegaseeko nnyo naye nga tewali kyakkola. Mbulumi obw'ekitalo beegatteko ebintu bisirikire. N'ekirala mwana wange kyembuuza, kati ono omulala bw'aba yagula mugule, ono bw'aba yagula mugule, kati ate bali abalala bo yabajjawa? Kubanga mma Kawa tazaala kitegeeza Abbe yagula mugule kitegeeza n'abaana abalala yabagula buguzi. Nange kimbuuza mwana wange bo yabajjawa? Abo bakenyi yabazaadula yennyini mu buto. Olabye obutagumiikiriza
bwabanga babe kitegeeza nsinga yagumikiriza lekisira kyandituuse n'azaala naye nga kirabika ye yalowooza nnyo ku ssente ezaali mu maka g'Adamu obutazifiirwa n'obufumbo obuli okusinga okulowooza ku mukwano abantu tebamanyi Katonda olinga eyakise bwekityo bwe kyali teyeekwata ku Yezu. Yase, kikiva tukede mwana wange. Ensonga zange zenjagala obbaga. Oyina ensonga zo. Kikinga tulabika bulungi wenna feesi yeekabye wadde kibakubye. Sotani mwami yadde. Gyendi baaba. Oli otya? Gyebali. Kale nyabo. Kiki? Mwami Adamu. Mbadde nina ensonga zenjagala obbagamba. Zoyagala tugamba? Nze nani? Abe waali. Abe? Abe nsuubira gyali waggulu eyo. Ate mukyala kawo. Kyokka bannaye gyase nti kati olowooza nti mukyala kawo saawa zino yandibadde taliwe waka wano. Mwali. Mwami Adamu ate abalala bonna. Suubirawo omuntu waka wano ayinza okuba nga taliiwo nti suubira bonna gye bali. Anti mbadde nina ensonga zenjagala obbagamba mwenna. Kyogamba mu nju oba wano? Wonna. Wonna. Kamba kuyitire. Naye obambireko obambi bagambe naye kambireke. Yes, come in. Hey, Kefa. Nze sokulaba. Kalise. Akatebe. Nyonyo. Mugamba ki? Mugyebale. Kefa kyekwagalako kimu. Oli musajja wa buvunaanyizibwa. Omutenza kugamba kintu n'otakituukiriza. Kakati nze nga gwompisi ate nzirawo okulonza ate mu budde nno wabula omanyi nti mbadde nkwerabidde kubanga mbadde ngenda kulangi era ompuseeku kati obeera bizi mbeera bizi ennyo naye kuggwe naali badde nkulinda nsali sokulaba kale ali atya mukyala gyali leero toyise naye ate munange buli wamu badde ojja kwogera na muntu mukulu munno kati wana Kefa ensonga ekumpisizza nze Adamu wentuuse nkuzi nagenza okwetunulamu nga nteekeddwa nve mu bintu by'ekyana ekito neetaaga okuba kati ng'ebintu byenkola byonna byavunaanyizibwa ofuna bulungi kituufu nagenza okulaba nga mu bukulu bwange Adamu nteekeddwa okuba naki n'ekiraamo. wakoze ekiraamo? Nakoze ekiraamo se. Weebale. Nakoze ekiraamo. Weebale nnyo. Ne bwe namaze okukola ekiraamo omutwe ne gunnuma. Ate nga gukulumira ki? Ng'ate omaze okutereeza ebintu naawe. Nakulungutanyiza omutwe ne ntuna mu nsi eno yonna ne mbulayo omutwe nyiza okuwulisa ekiraamo kyange. Kituufu abantu si beesigwa. Abantu si beesigwa, abantu bakumpanya. Abantu bayonooneka, abantu emitima gyakyuka mizibu nnyo. Abantu bakoowu. Kituufu. Nazzeeyo ewaka ne nebaka n'ekiraamo kyange. Naye mba nakagwawo bwe nti kirowoozo ne kinzijira ne kidduka ne nfuna omuntu omutuufu ow'okuwa ekiraamo kyange. Wafunye gwe ow'ekiraamo? Namufunye. Kefa. Nze simanyi na kumanya. Kefa. Nkubuulire gye bakuba giringa emirembe gino egy'edda twandigambye nti walabikiddwa. Kituufu walabikiddwa. Kubanga nze Kefa. Kefa. Oyo musajja mwesimbu nnyo. Ebbanga lye mbadde naawe sikulabangako ng'obuzaabuza, sikulabangako ng'okyusa kintu, sikulabangako ng'oyomba na muntu. Kwegamba oli awo omusajja omwesimbu. Nze njagala okutegeeza nze ndi mwesimbu. Nze nina ebyama by'abantu bingi. Nze kweyagala okumanya amazima gange obuuza mukyala wange Rosette. Kefa teweeyogerako. Walabikiddwa. Ekiraamo kyange nkikuwe okikuume
butiribiri. Katonda akwagala nnyo. Ekyo kyekiraamo ky'Adamu. Keefa genda okuuma ekiraamo ekyo nga we wandibadde weekuuma mu bulamu bwo. Ekyo tukimbuulira kubanga ompadde kino n'oŋŋamba nti kiraamu. Nze mmanyi ekiraamo kye kitegeeza. Nina kukikweka awantu, ngenda kitereka awantu nga n'emmese tesobola kujjawo, ngenda kutegawo obumasu. Genda okuuma ekiraamo ekyo. Ngenda kukitereka nkugambye ofunye omuntu omutuufu. Keefa ekiraamo ekyo we mbanga nkusoose okufa. Naalyagadde mu kisome mu bwangu ddala. Nja kikolanga bwogamba. Ate Keefa nkulamira nga sinnafa. Ekiraamo ekyo mukikolanga ne mukituukiriza nga bwe ŋŋambye. Bwe mutali kituukiriza omuzimu gwange teguliraala mu ttaka. Ate kati nze nnamba nti nkugambye beera n'omutima oguguma okiterese mu makubo amatuufu. Keefa yensonga eyakumpisiza tewali kirala. Engeri gyenna ebintu byebuvunaanyizibwa kambitwale. Sebo ebituuka bulungi mundabire mukyala. Sebo muganda wange Yona. Ada. Ndi wano nina ekintu ekikulumutanya omutwe. Iyo ate kiki ekyo? Tondaba wano wentuuse. Ndi musajja mukulu. Era nga nze. Era nga bwe bw'oli. Naye okimanyi tibadde siina kiraamo. Vaawo naawe. Sikikolangako. Tokikolangako? Ebbanga lyentuuseemu lino sikolangako ku kiraamo. Nze naakakola ebi. Bisatu. Nakola bibiri nga wembisazaamu kati kino fayino ekyokusatu ekiriwo. Era ennaku ezo mbadde nkulugulana nga nnoonya gwenkiwa tuze nasaze ogenda kuleetera kopi Adamu. Okikuuma ekiraamo kyange. Ogenda kundeetera kopi? Muganda wange webale kunneesiga webalire ddala. Kakati nange nasazeewo ne ŋŋamba kyokulungutana kuno kwenkulungutana obwongo buno kankole ekiraamo. Wakikoze? Nakimaze. Weebale. Naye olwamaze okukimala bwe nti ate omutwe ne gundamu ne gunuba butubi. Ate kiki? Wanoonya omuntu okuwa ekiraamo ambuze. Noonya mpolampola ojja mufuna. No. Nagalamidde ku buliri bwange. Kirowoozo ne kinfunira omuntu omutuufu ow'okuwa ekiraamo kyange. Kimutwalire. Kireetedde gwe. Ku kiwanze? Era ensonga lwaki nkugyeyo eri nkuleete n'ebbalibbali awatali wali waffe waka nkikuwe nga tuli awo. Okirina? Ekiraamo nkirina wano. Ekintu kino nkikukwasa kubanga era nga kukwasizza obulamu bwange bwonna n'ebintu byange byonna. Okinkwasizza? Nkikwasizza. Nange nkikkiriza. Naye onswaziza. Ate kuswaza ki? Okuwa ekiraamo. Kinnumye nnyo. Lwaki? Nze nali njagala nsooka okukuwa. Kino ekyaffe kya Luganda. Kati nkuwadde naawe ojja kufuna akadde ondeetera ekikyo. Ekyo si kibi. Nze kyensaba Katonda kiri eki? Butafa lumu. Ekyo tekisoboka. Kubanga matayinza kikola ekyo. Nze bwe nfa ng'ekiraamo kyange kiri mu mikono gyo manya nti ebintu byange biri mu mikono mituufu. Nedda tosaba kintu ekyo. Saba nti nze nsooke nfe ng'ekiraamo kyange gw'okiina manya nti ebintu byange biri mu mikono mituufu. Adamu weebale kunneesiga. Nkwesiga. Waliwo ensonga endala? Ati waliwo ensonga ndala. Nzizaayo. Kankuzeeyo. Nze Keefa ntereka ekiraamo kye simanyi bikirimu. Musajja yakimpa naŋŋamba sikibikkola mumye naye kati mpulira nina okumanya ebiri mu kiraamo kino wadde nalayira nti sijja kukibikkula. Nga bingi bane dokita gyebale nekalimane nze nali simanyi nti tusobola otuka buno obudde nga tukyali bamukwano. Bane gwe nkubulira abaana nga bangi be twali nabo ne bonna twayawukana nabo. Naye nze kyantama mu ddwaliro lyammwe banna wakatulabwemu tale dokita
Era nange kyo yansazeewo nve ku ddwaliro nzije tunyumyemu. Ane mboto. Tulina akadde akawera. Kirungi ekyo. Naye eyali boyfriend wo ddwali atya? Boyfriend wake? Nawe deka. Oba akyali? Akyali boyfriend? Bana nga njagala Hudu nga njagala. Omwana gwe nkubulire nze obulamu bwange mmanyi nti abasajja bonna baggwanga. Kale mwana gwe olina omwagala omwerabiza abakazi bonna be nga alowooza ku gwe nga talina ne lwalowoozako omukazi yenna mulala. Linda. Ate obwo. Owange nange gyali. Mukyali babiri. Ebyo tubiveeko. Kati ensonga endeese njagadde kubuulire kino kyannenyamizza. Kiki ekyo? Omanyi nze nekitawo tuli ba mukwano. Ogwo omukwano gwangu manyi. Fanfe. Era muli ba mukwano nnyo. Okimanyi? Nkimanyi bulungi. Kati bwe yatunula mu nsi mu bantu abali mu nsi n'alaba nga nze Keefa nze muntu asinga obwesigwa. Era akwesiga. Nnyo. Kituufu. N'akola ekiraamo. N'akinkwasa. Yankuutira nnyo obutakisumulula. Kituufu. Naye nze Keefa sitereka kintu kye simanyi. Ekiraamo nakisumulula. Naye ebiri mu kiraamo. Sooka onzibireko. Biri bitiisa. Omanyi nti Abe oboolebwa mu maka muno? Nze? Gwe kennyini. Fawunaawe. Taata wo takwagala. Kubanga kankubuulira ekino. Bwe yali akola ekiraamo n'agaba ebintu bye. Percentage 50% yagiwa Adam Group of Companies. Mwe yagiteeka. 25 n'agiwa Hudu. Ate olwo nze. Kakati gwe 25% esigalawo n'agiwa gye mugabana n'abali abalala. Kati gwe olwo abakwagaliza. Teyakomye ku ekyo. Omanyi nti yaddira Hudu gwe yagamba nti ye musikaawe. Hudu atali mwana wa kaawa. Ebyo byonna biri mu kiraamo si byange. Mpozi kye yakozeyo ekirungi nze Keefa eri ennyumba gye ndimu yagingabira n'angamba bwe mbanga nvudde mu nsi Keefa eyo ennyumba agibeerangamu n'akiggumiza temugimugobangamu. Mulina okugindekamu. Keefa oli osanogera ebintu ebyo. Tekinnaba yagamba nti Adamu yagamba nti Hudu yagenda okunsikira okujjako nga bino wammanga bizzeewo. Ekisooka Hudu singa afa nga nze Adamu sinnafa ekyo aba talina bwansikira. Singa agwa eddalu, singa ayononeka natandika okunywa ebintu, singa ava mu ddiini, singa ayononeka natandika okunywa ebintu otulowooza enjaga mayirungi ebyo ebimwonoona, awo aba tansikira. Naye bw'abanga tatuuse ku ekyo y'alina okunsikira era temumukyusanga. Naye era Keefa ku byonna by'omenye Hudu talina kyayinza kukolako. Sigamba nti anywa mwenge, sigamba nti ayinza okuva mu ddiini, ku byonna sirabako na kimu. Oli musiru. Si musiru. Kati ng'obeerewo otya? Kati simanyi. Kaakati awo kye amagezi genkuwa olina okumwesooka Hudu afe. Keefa bagenda tusiba. Bagenda tusiba? Bajja tusiba Keefa. Kusanga okutta mubi nnyo. Okyali muto nnyo. Si buto. Okyali muto. Nkitegeeza. Nze kankubuulire. Era tujja kufuna na ssente. Abagagga bonna bolaba mu kibuga batta bantu. Ebyo ebizimbe byolaba bitimuka mu kibuga bamala kutta bantu. Ne bw'oba okyalina ogwo omutima ogutiiti. Ssente zikulime tojja kufuna ssente. Hudu alina okufa olyoka ofune ssente ogabane emaali ya kitaawo. Naye afudde atya omuzimu gugenda otulondoola. Ne poliisi newe naba tutukutte naye omuzimu tunaagudda wa Keefa. Bwe tumala okumutta nja kutwala ku musawo. Ebyo tabirabamu. Ogwo omusango ajja gusiba. Abaamusse babule baleme kubalako n'alondoola. Kyogera tebayinza natulondoola. Lwoti omusajja akola. Nze naanamutta mulina. Omulina? Hudu afe. Kasita ssente zibaawo. Ssente zo nzirina. Ozirina? Nze gwe mpa ssente. Ojja kumpa ssente ekyo tukikole kiggwe. Kituufu. Hudu afe. Afe?
kati mpozi n'ekirala ekiraamo kino tulina kikyusa ekiraamo tulina kikyusa obusika tubukuwe nze musika ebintu ebisinga byonna tubiteeke ku ggwe oluddeyo natudde dda ntuuse jeba kalesa nawe jeba kale kati ebyokukola nina bingi sijja kulwawo ekikumpisizza kimbolire nina ddiiro ddiiro ki yakutta njagala kutta Hudu ekyo nze sikinako buzibu bwe kuba kutta nja gukola kasita sente ziwera ze njagala sente weziri sente weziri kasita omanyi ogwo omulimu okusingira ngendo gukola nagwo kisobola gukola bwomu omulimu gw'okutta nkimanyi ogenda kumpa obukadde 10 obukadde 10 webuli kati kyenjagala onyambeko nabye njagala okumanya sobola okukola omulimu nga muyonjo njagala okola omulimu nga muyonjo Hudu akyasulayo eri ewatatawo wabeera gyabeera anywerawa omwenge anywerawa Hudu tanywa mwenge naawe basiramu banywa omwenge eka naawe tulabangayo basiramu banywa omwenge naye ono tanywa kati njagala ombuulire ekisooka namba plate y'emmotoka gyavuga ombuulire amanya ga girlfriend we n'ennamba y'essimu ebyo kasita biggwa mpandiikire ebisigadde obirekere njakuwandikira kapapula nkakuwe oŋambye enamba plate y'emmotoka ye enamba y'essimu eya girlfriend we n'amanya ga girlfriend we ŋŋenda kuttira Hudu nga bwenzita kyenjagala nga bwenzita emmale empuuta njagala onkolera omulimu omuyonjo saagala wadde muntu yenna kulowooza nti eyo ddiiro ngirimu ekyo saagala weeraliikire kindekere kankwesi kati ekyo kiwere mwana wange Hudu mali kati sikyayagala kukola kintu kyonna nga sikutegeezezza era sirina wantu wenyinza kugula ne sikubuulira nti wano bwewale wati kati ekifo ekyo ndowooza okirabye nkirabye nkyetegereza teziwerawo yeeyika eziwera 3 ziri mu 3 n'obuntu obugwamu kati njagala tujja kiyiiza ekyokukoleramu poza ate n'ekirala eri engulu gye tuzimba emizigo ennyumba z'emizigo waliyo kapoloti kali akali emmanju wazino ze tuzimba nako omusajja akatunda amazina agala okatunda kati ako navo mbadde njagala tufune olunaku tugendeyo tukagule eddiwa naye tugende ku Saturday kuba ku Saturday nzijukira tukolako kitundu sawanga 7 8 9 tugendeyo bw'ozimba emmanju zino zibeerera zibanga zaagala okukwatagana olukubo olwakati awo kino kyenawudde boogerako kye bagenda okuggyako era kati balinde sawa yonna bakolaki bajja naye gwe webajjira babukubi kiwedde aba bajja kati era kaviira ddala wano leka tuva ku muti guli olaba akapaapaali kali era yensala eri era nekajja bwe katuva bwe kali tulaba nga kaneneko naye kyeneebuuza wano watugenda kukola tutya kuba enju ziri wansi ate zirina kuba twagala tulekemu tugenda kuzimba amadaala nga gaba kuziri olinnya buuti otuuka wano waggulu ayagala okuva eri wansi ayagala okukirira addeyo nga kirira ogawulira basasi ngawulidde ekitegeeza babamaze kituba tuwedde babamaze kiba kiwedde mama kakati kitegeeza nti ebyobugagga byonna biri mu mikono gyaffe aba mulwadde engeri gyalimu muyisinga bbiri yakubamba siwudi kuba agenza ateerera ddala anaatereera musawo ajja teerera
Wabula mama ekyatuka ku hood. Kikabuka. Ekyo kikulu. Mwana wange. Simanyi nakumanya mwana wange ojjanjabye munno. Munno omulazi omukwano. Simanyi nakumanya mwana wange kyendikuwa. Mama Kakati mwana wange. Engeri gye mmaze ebbanga eddene mu ddwaliro wiiki 3. Bye naleka eka simanyi kwe biri naye kati njagala nzireyokko ndabe ebiriyo. Kale mama. Kansabire. Kusuka. Mwana wano otereera. Kati wenne mpuli yange nampo. Genda owona. Ayenze. Mpuli yamponye naye mutima gunnumira taata. Sajja bamukuba amasasi n'afa. Saamuziika nako. Mwana wange guma kitawo teyamenyekako ffiire lye. Naye guma ekikulu kyakujjanjaba ggwe kati owone. Tetulina kyakola olina guma. Nze mpanye kati wendi. Naye kakati mwana wange ebbanga ddene limmaze eno. Kangenda ate ndabe banno be nalekayo. Ndabe ekifeeka naye ojja kutereera. Genda kasita Shamira wali. Kusabira ojja kutereera. Kozi bazzukulu ki ekyadde kyabaleese? Jjajja ensonga twagikugambye ensonga eri bweti. Twatta omuntu Adamu. Kakati twagala emaali ye yonna tugyeddize nze n'ono. Weewaawo n'omuzimu gwo guleme kutwambula kutuyingiramu kututawaanya. Kati ze ensonga ezo jjajja ezituleese twazigamba jjajja. Weewaawo ejjajja. Kokolyoko. Mukwata kuno babiri. Kwata. Mukwate abange. Kino kye kyoko kya Nabuzaana. Kinaazaako byonna. Weewaawo jjajja. Kale mukyuke. Mukyuke baaba. Mukwate babiri. Kola. Mukiraba kino ekibbo? Tukiraba kya muwanga. Ko. Muteeke mwono. Muwandeeke emirundi ebiri. Naawe. Ko. Kale mukwate. Buli omu ayogere by'ayagala. Twagala emaali ya Adamu yonna tugyeddize nga tewali muntu yenna afuguma. Era n'omuzimu gwa Adamu tulina okuvaayo kutwambulukukiramu. Jjajja tumutukolereko byebyo. Ne Udu afe. Kale muse wange. Kongozi. Jjajja. Weewaawo. Ebirala mujja bitegerera eri mu mbuga. Jjajja. Kati omulimu gwa muwanga agumaze. Jjajja. Kati tugende jjajja. Totunula emabega. Wali temugenda kwambala ngo ebizimu zireka. Tugendera muzino. Ezo za bisiraani muzirekaawo. Ko. Totunula emabega. Dokita agambye amazzi ge yakuwandiikira gaweddeyo. Ekitegeza sawa nawe. Esanso balaba. Kale. Obulwadde. Kati osinga n'obulamu mponye. Wange agasajja gaali gakumala. Ali bamazeewo. Bakukwala amasasi. Amazzi bakyayongerako amalala. Kyokka esembayo. Yesembayo omusawo agambye empisuuli yamwandikira ziweddeyo. Ziweddeyo? Kirungi. Ayongeddeeko ndala? Kati kulamu oliko kale. Kale. Oli mulamu. Kizaamu amaanyi. Era omusawo agenda tusiibula sawa. Eba nikujjanjaba.
Kakati ndowooza tubabuuzizzaako. Tujja kuba nti tudda twongera okubalambula. Katwongere obbasabira. Nansi, ndaba gye ndabyemu omulwadde ono emazeemu amaanyi kusinziira endeeta gye twamuleetamu wano ne kaakati bw'ali sirabawo nnyo njawulo. Leka naawe omulwadde bw'ali kati ateredde. Ateredde? Ateredde kuba bagenda namusiibula. Kyekyo nze mbadde saagala awo lwaki kubanga omulwadde oyo omulaba alina empisa embi yali ayagala nzinve era amasasi okwagala kwa Katonda kwe kutaasa nzikwe kubanga kati ndi mulamu naye singa mukumira wano mu ddwaliro n'afa nze awo mba muwonyi era njagala omunkubira empiso emutta. Ogambye ki? Omunkubira empisa emutta. Nkubuulire nze ogwo omulimu saagukola. Lwaki? Ogwo omulimu sisobola gukola. Oyagala bangobe ku mulimu? Bakugobe ku mulimu? Nansi ontegedde bubi. Nze bwe baba bakugobye ku mulimu esente ze ngenda okukuwa togenda kuddamu kwavuwala. Sente mekezo zogenda okumba ezigenda okumbezaawo obulamu bwange bwonna. Sente ze ngenda okukuwa ngenda kuwa miliyoni ngirina wano. Nkubuulire ezo si sente. Miliyoni si sente tasaakutira mu miliyoni. Oyagala sente mmeka? Obukadde obukadde bubiri mbulina ate sigenda mukuba mpiseemu. Ogenda kukola otya? Tuyiyeyo ekintu ekirala oba okumukuba empiseemu nemaza oba okumuwunza. Kyogamba Nansi osobola omukubira empiso emuwunza? Ekyo nkisobola. N'ataddamu kutegeera? Nkisobola. Okisobola? Kaka tukole ekyo. Bw'abanga tagenda kuddamu kutegeera tukole ekyo. Esente nzirina tutambula ne sente zizino sente nzirina sibala nakubala zizo miliyoni 2 sibala nakubala sente nzirina gukola bukozi gwe mugambi sente otwale sente twawukaniraawo tukakuba ekigamba kyafaaba kyafaaba kiwedde. Nina obuzibu bwefunye ne fayiro y'omulwadde waffe omukulu. Buzibu ki? Waliwo omusajja azze muddugavu muwanvuyirivu atera okujja nnyo wano okudwaliro okukyalira akuntu. Ogamba Abi? Simumanyi linnya naye ng'atera nnyo okujja wano okudwaliro. Oyo Abi? Buzibu ki? Aŋŋambye nti nkuba omulwadde empisa emutta. Ogambye ki? Nkube kuutu empisa emutta. Naye ne mugamba ekyo sijja kisobola. Wakintu ye ekintu kyonna ekira ky'omukola. Nakkiriza. Nokkiriza? Nakkiriza kati nange kwekujja. Nkwebuuzeeko nnyambe ompeeko ku magezi kuba onsingako. Kuba mpadde ne sente. Sente ziriwa? Nzirina. Zimpe. Nansi, weerabidde bwe wali bakutikira obusawo nti walakuba ekiragaano ekigamba nti olina okujjanjaba. Atayagala kuba mutemu? Dokita naawe oba obutemu basise. Oba tose. Omulwadde oyo mulaba n'abaako ekinobwako ojja kunfunamu obuzibu. Ate ekirala ngenda kukuteekako abakutambulirako. Oyo omulwadde n'abaako ekimutuukako bwe kiti ojja kunfunamu obuzibu. Owulidde? Kati tambuludde ku mirimu gyo. Nze nzanya. Pozi nzanya reedi. Naye nkubuulire okuzanya tuzanya reedi. Kizibu ki? Ekizibu kye nnina seegomba. Simanyi obutuufu nze ne bwenda bwe twabafaana batya abawala abakazi bonna bonna nze seegomba omutima gwange tegubeegomba. Kyogera ku bawala bonna bonna ababadde mu kibuga muno talina muntu yenna gwewegomba. Mbalaba naye sibaagala sibeegomba.
kiba kibi okubanga teweegomba. Naye ate gwe bwe nakulaba omutima gwaki oyo muŋŋanda oyo ye mutuufu sikuliyimba nti oyo ye mutuufu gwe olina okwagala. Kati wembadde ŋŋambira nti twagala nini obadde webbanga liro nanga tukimanyi twagala ne Abby. nkimanyi kubanga Abba abiŋŋamba mukwano gwange nnyo naye nze kye ŋŋamba twagale ne Abby. Nze sirina bbuba twagala aba nze sirina bbuba ate mpozi n'ekirala waliwo embeera gye mpulya nga njagala kugitaasa. Omanyi nti gwe ne Abby temumakinga? No, sinaba temumakinga. Gwe ndaba oli mukulu ku Abby akuswaza bw'otambula naye akuswaza. Ano siteŋŋamba nti toli mukadde naye oli mukulu ku bw'okwoli. Kale ate nze ndaba ggwe nange tumakinga. Kankuyigirize kino fe abasajja tetukaddiwa. Omusajja aba wa myaka 7 n'ayagala omuwala wa myaka aga n'awasa omuwala wa myaka 2. Kati nze nawe tumakinga bulungi nnyo. Naye olabika ebirowoozo byo biri nnyo ku Abby. Ano kati kola buti nkiraba omutima gwo gumwagala nnyo. Kati nga bwe nakugambye tomukyawa twagale babiri. Kati ogenda kweyawulirawo ng'otwagadde babiri. Nze gw'oyisa omukadde ne Abby omuvubuka ojja kweyawulirawo gwolukka. Twagale ffe mbizaabika emipiira olabe. Naye kale ekintu kino abadde sikiyina mu mutima. Mbadde nkusaakireko kiŋŋambye paamu tayimu nnyo kirowoozeeko. Tekyetagisa kulowoozaako naawe. Ate olowooza ku ki naawe kintu oba okimanyi. Mpaamu obudde nkigezeeko kale ndabe. Kukigezesa kati nga bw'ogamba okukigezesa tukitandikirewo leero. Aleka naawe tutandikirewo. Tukulimba tukitandikirewo. Olaba oti omanyi bagamba omukwano masavu bagulya mu kyayo kya. Kati kankuwemu essaawa 2. Abby wange omulimu guno gondeetedde entaba Luganda yeeno naye bwe ntuuse wano nendaba nga tegugenda kusoboka mangu. Waliwo ebintu ate ebiriwo ebitasobola tuteekawo omulimu guli gwetulina kukola. Bintu ki? Waliwo amayembe. Amayembe? Gajjawo gatya amayembe? Nange mukabakama bange be baŋŋamba zera isobola kweyitiikiriza. Jajja gakuulewo. Awo nno bw'obanga gakuulawo obuuma bweyongeramu. Obuuma bwe butya? Ku nsimbi ojja kwongeramu ku ssente. Nze jajja ku kyensimbi sirina buzibu. Tukole omulimu? Omulimu mukole. Weewaawo. Wano baba. Kola baba. Naye baliito bakawa. Abbe yamanyi. Nakole byakola byonna tunamukolera. Laba n'ekikasi wa bujo n'abakazi bano. Kola. Nyeza! Situka! Muzuku! Obadde owe! Nse! Obadde owe! Mama. Yamusinga! Yagiera wali? Wow! Kale. Sembera baba! Waliwala! Kakana! Nzikakanye jjajja. Wanako kuno? Wanako emirundi 2. Wali agenda kuleyo kwezennyirako. Kyenjagala jjajja. Wano ogenda kubeera wekka. Byonna ebibugaga obiddiza. Byonna byange. Wa? Yogerako mulundi gumu. Tuyambagane. Kiki? Anakuyita amata? Galiwa. Ona alabika eddagala limulinnye ku mutwe eddagala lingi.
Olalabika eddagala limulinye ku mutwe. Nasira kitabika tojja bisobola kangene tutya dokita. Yanguwa. Laba abantu bafudde mukaaga. Era accident ebadde y'amaanyi. Ibadde imotoka zitomera. Abantu mukaaga bonna bafudde. Bana. Dokita ono yandyamu olukwe. Bannange ensinzi. Nzala kumpa mugo. Ijo. Bana ingaza nje kulaba. Nawe kusanga. Mbadde simanyi mbadde omanyi nti no lwaliro ogenda kunjiwa. Nga bwotera okutobola. Mbadde sobola. Nange njitegedde nti tosobola. Era nange nsanyusa okulaba. Naye Jovia. Mbadde nkusabayo ekintu kimu kyokka. Mbadde nkusaba Jovia. Tusaliyo akaana kamu. Ika naawe tuba tupapye. Kati tupapye. Amangu ago. Kati ndaba Jovia. Taata wange Adamu yafa. Nensigala mu maali yonna. Nze njirimu sente weezidi. Lwaki tetuzaala Jovia? Tuzaaleyo kati omanyi. Omuli oyagala tuzaale. Nga mawani ngulidde emmotoka. Emmotoka? Nendera nga mvuga emmotoka abaana batatambuza bigere. Jovia, ati kati oyinza okwagala nze n'otambuza ebigere. Mazi. Tusobola okutambuza bigere. Ogenda kungulira. Nja kugulira emmotoka. Ndowooza ensonga za bizinesi nga bwe ziwedde kati ngende butereevu ku nsonga enkulu eyandeese. Omanyi ziri eza bizinesi mpitiddeyo buyitizi. Mukyala Kaawa, waliwo ensonga gye ndaba eyeetaaga okwogerako naawe. Mu butuufu okuva balo Adamu bwe yafa weesibyeko obwannamwandu. Buli lwe nzija wano nkusanga oli mu kiyongobero, nkusanga oli mu kwekubagiza, so ng'ebbanga ly'okubeera nnamwandu kati ndaba nti liweddeko. Mbadde nina ekirowoozo nti wandibadde ofunayo omuntu asobola okumalako ekiwubaalo, asobola okukubeesabeesa, ate era mpa amagezi kyoba ofune omuntu gwe mumanyiganye naye nga mutegeeragana. Kati nga nze Keefa. Keefa okwanenze oli musiru mu bakazi bonna ogenza okulaba nga nze Kaawa nze gw'osaana okwana. Ate kibiiki mugwagwa ggwe olemeddwa okufuna obudde olowooze ku kyokuva mu ssente y'abamulekwa mu mali y'abamulekwa oze mukwana nze. Kati nze kyendowooza nti bw'obanga ate ne Adamu yapapamu alabika yawasa omukyala atamanyi kufumiitiriza, kubanga manya singa nze naawe twagalana emaali yonna egenda kubeera nga ezze gye tuli. Okiraba ffe tugenda okubeera nga ffe tugikontrolinga buli kintu kiri gye tuli. Nze naawe odde mu mali ya bba wange ogazanyirire omwo ate nalo wange kalabe obusiru obukali. Ndi musiru kaakati. Lwaki teweepimira? Kati bw'obanga ogaanye ogenda kuswala. Nga ki ekinswaza? Ensonga ezange naawe ne Abe ngenda kuzoogera ensi yonna ezitegeere. Ekyo kijja kuba kinnyambye nnyo. Nze omuntu gwe nali ntya okuswala yali omuntu omu, Adamu. Bulijjo nnoonya engeri gye ntegeeza ensi yonna etegeere nti Abe oyo si mwana wange n'embula. Naye wookikola kijja kuba kinnyambye nnyo. Kiba kinnyambye na nnyo omwana oyo Abe okuva mu mali ya Adamu. Abaana bange beegazenyize mu mali yaabwe, naawe wennyini ove mu mali yange. Kaakati bwe kiba bwe kityo ngenda kukyogera ndabe bw'otooswale. Bwe nali nti okuswala yali Adamu era kijja kuba kimpadde essanyu nnyo. Genda mu maaso. Kinansi. Tewali. Gye baliko kyonna. Kale banze nawe kyebale. Kale emirimu bwedityo si mibi. Kati Shamira
Omuladdewo ali ati? Mbambi era ali bwatyo embeera teyagaza bulungi. Bambi naye katusaabe. Kama munnange. Mpozi ekirala Shamira. Nze mbadde mbuuza nti nkolagana ki gye mulinawo wakati wo ne ku? Olwa nange nno Nansi naawe. Ekyobuuza. Nti mbuuza nnyina ensonga nja. Boyfriend wa? Kati baba boyfriend nyina ekiteeso ky'embeera. Kiki? Ogenda mu ddagala ddala? Si kya ddagala. Nze mbadde ngamba kifuudu mukyawe. Nansi lwaki oyogedde bw'otyo? Olaba Shamira, fuudu omujjanjabye okumala ebbanga ddene. Obudde bwo bungi bw'otutate nga tulina kyogenda mu fulamu. Nansi. Ekyo nkimanyisizzaako emirundi egisinga n'ekikyagaanye. Ekikulu fuudu akyandi nnyo mu mmeeme yange. Ate si gwe wekka gwakiŋŋamba n'abalamune bangi bakiŋŋamba. Naye kati nga bw'okiŋŋambye njagenda nkyejjamu mpolampola Nansi. Beera bulungi. Kale Shamira. Mbadde nkunoonya. Ndabise. Mugamba ki? Gye tuli. Nusula mutya? Gye tuli. Ombuzeeko. Ndabise. Kaawo. Wandise. Mugyeba. Bigenda bitya? Bwe bityo. Owaayi. Wange.